Nkola ya nono, abantu ba Kabaka okukiika embuga n'ebirabo by'amakula, omubeera emmere n'ebintu eby'enjawulo, ebiyamba ku Ssaabasajja Kabaka okulabirira embiri ze olwaleero bannasingo okuva mu ggombolola ya Ssaabaddu Kassanda, be bakiise embuga ne baleeta amakula agabatikkuddwa Omulangira Daudi Chwa. Mu bubaka bwe, Omulangira Daudi Chwa asabye abantu ba Buganda okukuliza abaana baabwe mu nnono n'obuwangwa nga babayigiriza ennimi zaabwe n'okukola basobole okukula nga beeyagaza. Kikulu nnyo abantu okumanya ennono yaabwe era bye bikuza ensi. Nsaba okubakubiriza okuyigiriza abaana ennono yaabwe okuviira ddala mu maka gaffe. Nga tukubiriza okwogera ennimi zaabwe n'empisa zaffe ez'obuwangwa. Twongere okusomesa abaana baffe emirimu gy'omutwe. Kyokka temwerabira okulima ebirime eby'ettunzi nga emmwanyi n'ebirala. Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka Omukungu Moses Luutu ye alabudde abantu ba Buganda okwettanira ennima y'omulembe basobole okufuna mu byobulimi ebikwatiridde eggwanga lino. Ebyokumukeeka byaggwaawo kati byakirwanire eggulu tulitunuulire, tetulirinaako buyinza. Tetuyinza kugamba nti kati ejje oba yeerireke, naye kati tetujja kwekubagiza. Basaba tulime naye abasobola okutereka amazzi tugatereke ng'enkuba ezze, bweneeba tennajja tugasombe, naye bw'oba osombye n'ofukirira nabanga obikka. Omwami w'eggombolola ya Ssaabaddu Kassanda Serukenya Alex Kajongolo yeebazizza Obwakabaka olw'enteekateeka ez'enjawulo ezigunjibwawo okujja abantu mu bwavu. Bwe baakiwulira nti emmwanyi terimba ekutteyo, baasalawo okwenyigira mu nteekateeka eyo ne babeera nga basaawo ekibiina ekiyungaganye butereevu ku Mwanyi Terimba Limited ey'Obwakabaka bwa Buganda. N'olwekyo omulamwa gwa Mwanyi Terimba tugukutte, ate ffe tuli balimi ab'emmwanyi. Nkola ya nnono wano mu Bwakabaka bwa Buganda, abantu ba Ssaabasajja Kabaka okukiika embuga n'amakula. Amakula gano gayambako Ssaabasajja okulabirira embiri ze, kyokka nga buli ssaza lirina amakula ag'enkizo oba ag'ennono agalina okukulembera amakula amalala. Olwaleero abakiise embuga bannasingo ng'amakula gaabwe ag'enkizo gwe Mukalo, Zembugo n'Emmuli. Hassan Kasagga, BBS Telefina, agesigika.